The United States has removed Uganda as a beneficiary of the African Growth and Opportunity Act, known as AGOA. Ekitufu kyo kiri nti eggwanga erya Uganda tetumanyi kye tugenda kuzzaako oluvannyuma ate olwa ekonomi yaffe okutandika okusebengerera ddala era nga mu kino n'eggwanga erya Amerika okuyita mukulembeze owaalyo amanyiddwa nga Joe Biden lyavuddeyo ne lirangirira nti eggwanga omuli erya Uganda gagobeddwa mu kye bayita AGOA Trade Hoo. Mu mbeera eyo kino kitegeeza zachi kitegereza ddala nti atemotu ekonomi yaffe egenda kweyongera okukkirira wansi kubanga ebyamaguzi ebisinga byetujja wano netwala mu ggwanga eri Amerika erikyasinze akatale akanene n'akatale akalimu ku nsimbi atemotu tebigenda kuddamu kukkirizibwa kwolekera saidi zeeyo naye nga dirweno bagitandika mu 2000 era nga Uganda egifunyemu nnyonnyo nga bwekiwuli ira ekonomi yali ekulide atemwa tumweyo a deal emanyiddwa nga AGOA. AGOA in full okikubulira muko kitegeeza American Growth and no African Growth and Opportunity Act. So mu mbeera eyo Uganda batukutte ku nkoona ne batugamba mwe ne General Museveni wamwe ate mwatu temugenda kuddamu kubeera ate mu lukungaana luno oba trade eno okutandika nga lumu January. Ndowooza owulira embeera yo buli lukya ya bunkenke naye nga bino byonna ekyabireeta lyetteeka ery'ebisiyaga lye twasayininga wano mu ggwanga erya Uganda abantu bano ne bavaayo ne bagamba nti the respecting human rights. So byebyo ate mwatu bye nkuleetedde ye General Museveni ekitofu kiri nti mu buli wa yeekwata ate akwata ku bisubi n'eggwanga buli lukya lyeyongera kukkirira twesabire ku PROJOURN media.